Are you Uganda? Nanti mbadde nina mauli ya marunji genja galo kuwa. You are deceiving. Chirunji, mauli ni chioba. Mna angatewe tuwali ya yosafu na muu ufuni ruvuto. Samu. Echi? Wetuwali ya mkunyumi lwa kwa fena, funa muu ufuni ruvuto. Tugenda kufaa. Omuntu atasima bakulu, nebo bamugabya kulemesero kumuwa. Omuntu atasima bakulu, nebo bamugabya kulemesero kumuwa. Uwama mukama nze nsimye, olw'omukka gwe nzisa n'ekyokulya era nkifuna. Waderiye ebikyaganye, obulamu bwe bugagganze olimpa mukama. Naye ndi confused simanyi kyakola. Ku TV ze tulaba eriwa gye tuyina okulaba, nze yantabudde simanyi kyakola. Entuufu n'enkyamu bw'oginoonya ekubula, buli emu esanga ogamba mbunna ye Kabaka. Naye ffe tulabe ODI tetulina kyakola. Mwebale kulaba ODI TV, nze Bwatex Originality representing the baddest. Oyinza okumpita Salongo. Ndi wano ku ODI TV. Mwebale nyo okutulaba ate mbebaza nyo eche akensuso. Abagenze ku ODI app. Nemuji downloading, nemuji installing mu simu yamwe. Nenyweramu. No sasula, no kusasula. No gamba nti hale ronze kamba wagireyo ngenda kusasula olunaku. Olunaku lwa 12. No gaanze ngenda kusasula mwaka. Oba mwaka kuba buli mwezi gwa mutwalo. Mwebale nyo mwebale dala. Mwongere ku downloading app ya fe ku ODI TV tusobola kubanga nafe tubawa ebinyuma. Kale app eno jemba gamba eri ku Google Play Store. Mwina smartphone yo oji downloadinga no oji installinga no oji kwata muno otaniko kulaba programs za fe zona. Kale no lwalero nina mwana mwala olunako lwalero. Muko are you ready? Yes, Jebaliko mwana mwala. Tandi. Kaya sebo nawe jebaliko. Bako jitala. Manya gange nzi Shaira Nakayenga. Shaira Nakayenga. Uwebina. Uwe tukwa niliza ku ODI TV. Uwebale kuja. Kogwe. Nangi niwebale basa anga. Chitoko tunyo nyole. Soko uze kubantu. Uze kona chii. Mbala musiza wa sebo ni wanya umuna wa andaba. Iba kulabia numuse zenja ulo. Kariche chikulese ku ODI. Tandi. Echindese ku ODI. Kutegeza ba wange. Tunafuna urubuto. Tuwafuna urubuto. Okugambo zemu kubako surprise. Zemu kubako surprise. Nti oli urubuto. Nga mweruri obya byaddala nga tomulimba. Mweruri byaddala. Banange. Ramyeze meka? Ramyeze ebiri. Banange congratulations kati abatana bazala bagamba wo kize kwena gawo. Tabiulira. Muleko mana bakubera bravo. Okategedde. Bawo bamuyitane. Bange bamuyita Maka. Bamuyitane? Maka. Maka. Aba Maka batiro kuba basajja bawanvu bwe bati kisajja kirungi ndoza era mulungi okifira ko bofizi beautiful like that kitufu ndoza kokogwe ko jyo chikube ko sablas abade tona bakitegeza rade sina mutegeza emyeze ebiri byo no musajja ndo namutegeza mbu wafunya olubuto made sina mutegeza nti nafunya olubuto eh chigena tukolele cho ne kati Maka bwagamba mbu no era siva onsigalawo Ho wakili otoba na lulu butolu. Ntoba na lulu ndi naye. Naye. Ngoli na eto muta. Simuta. Kale doza baka tumukubireko ato munyonyole. So gazo mnange wanonga fena tumuulira. Atana ba subscribinga ODI TV ku YouTube je tuli. Naye nga ate tuline ku app ya ODI TV ku Google Play Store. Gwali ku smartphone ya gwali ku iPhone ogena mu Safari zino typinga mu oditv.com.ug. oditv.ug yes ebintu bya bazungu namwe mbimanyi omukubira teka kulaudi tumuulire e mukumu hello how are you gebale kosebo kale nawe gebale ko kale nyabo I don't want peace nandu dokulaba nokuuliza ngajendi naye nange nza kusinga okusuba nange ndudde okulabako ndye no nkumisinga nkumisinga nange njagala okulabako era osobola okujja nondabako ayiwanda nanti mbadde nina amawulire amalungi gye njagala okkuwa kirungi mawulire kyoba munange ate we twali eyo safu na muufunye lubuto samu eki Wetwali eyo mukunyumi lwa kwa fena funa mufunye lubuto. Tugenda kufa. Na watu olimba. Allahu akbar. Mazima siri mukulimba.
Olubuto nedda. Nafuna olubuto. Nedda. Bana mwe. Nedda. Olubuto nonya goluwo mulala. Etinze. Nduwani ne lulo. Babi ulira. Tirwangi. God bless you. Revio olubuto omulundi ogumukwali nawe. Kulimba. Nze nafunira mu olubuto. Bana, nze nali mmanyi oli mugezi gezi nga bana abawala. Nali mmanyi we tumala ogenda omiro obuweka okerenda obumanyi. Abaana abalinzi muli basiru nnyo bala. Nze saakikola. Revio olubuto ndaba tebijjasoboka kati nonya gw'oluzibu omulala. Olubuto olulo sina gwe ngenda lusiba. I don't want peace. Ajebo. Ngwe ugogena kunawo kumuleka lugane kuba gambye. Sisa ya muleka ku lugane. I can't accept that. Soko le soko demo mukubire. Ngwe te wera likiride mu msajja wonga ganyo tutoro kuba sisa ba. Wa doze musanyusa. You are deceiving. Mugambe munnabe sweetheart. Hati sisi choko le choko. Ndaba mwami yali serious. Sajja nawe boogera ku by'embuto nga tutabuka. Hello? Mukwano? Mukwano? Wajidia. Kati ky'ogamba nti omwana omweganya ate ne wuwo. Kati nze ngenda kukola ntya kuba ewaka. Ewaka eba nakimanya bagenda kungoba. Biba bibakwatirako. Sina gwe ngenda lusiba. Babiwulira. Ati nze sizaala. Lubuto si lwange. I can't accept that. Kati awo simanyi kyakukola. Tayagala nakuwa budde n'obulala. Tugende waabeera nene n'engugu zange. Mukaka senga we bangobye waka nti siddayo. Nsigalaawo. Oyagala kusigalawo busigazi. Mbeerawo kuba olubuto lwe sina gwe ngenda lusiba. Sitegeeza. Ogenda gendayo. Tugendeyo. Nange? Iye. Fulengwa muganda wange. Gwe, baba ka dinako munasonyiwa okuseka ne nsekerera abavubuka. Gwe yasama. Ebiseera ebisinga tuba tunyumirwa sompyo. No sompyo ka kaulongo jo tuteyo. Simanyi lwaki omuntu okonda ku lubuto ate omuntu wakati omukyalo ze ku surprising amuntu wo. Naye bobo manyi jabeera. Ali ku Odia TV. Tetugenda kikomya wano. Kankubulire gana amazima. Ogena kututugena ogena tutwalayo. Ina batwalayo jabeera. Tumugaye nti ndi muganda wo. Mpulira. Era batusindise ojofumbe. Kati gwe ogenda ogena vayo oba osigalirayo ddala. Ngenda kusigalayo. Naye! Tugenderewo obugendezi kati. Kale. Okulaba video eyo namba n'okulaba video zaffe endala, genda downloading application ya ODI TV ku Play Store. Genda mu Play Store yo type ekigambo ODI TV. Gistoringe kusumiyo ogenda subula okulaba video zaffe zonna. Ate gwe akozesa iPhone, genda mu app ajita Safari eri ku iPhone yawo. Typing ekigambo oditv.ug. Wansi wa kapesa kagamba share wansi mu Safari. Kakonemu onyige add to home screen. Ogenda bafunye nawe application yaffe ya ODI TV. Osobola kubanga atula video zaffe zonna zonna. Omusajja okumala amangu tekimufuula kuba kitalina maanyi ga kisajja. Mukikwata bubi abagamba nti nno omusajja wamala amangu abatalina maanyi ga kisajja. Bangi muli omwe kubagiza nga mulowooza nti okumala amangu kukufuula okubeera nti tolina maanyi ga kisajja. Twakizudde nti styles z'okozesa mu kisenge ze zikuleetera okubeera nti either omala mangu oba owangala mu kisaawe. Kati nno ggwe omusajja ali eyo tukuleetera styles ennya ezikuleetera okuwangalira mu kisaawe n'omazisa omukazi kumpi emirundi ng'esatu nga ggwe tonnaba kumala. Clicking akati ojoininge olabe obukodyo obunna obukuleetera okuwangalira mu kisaawe nga munno omumazisizza kumpi emirundi esatu gwe nga tonnaba.
obugane sanyo wewunye munange njagala wejjako echo choloza ntino tuina manyi gajisajja mune uchimanyi mubuchamu clicking all once olabe video zineno ezilaga obukodyo obuna obukodyo obulibuna obukuletera okuwangalira mukisaawe nomazisa munno kumpya mirundi esatu bwenga tonnaba kumala njagala obuganyisa clicking akati.